Olunaku lw’eggulo disitulikiti y’Empigi lw’eyakuzizza olunaku lw’abavubuka era ng’omukolo gwetabiddwako abakulembeze ab’enjawulo okwabadde ne Minisita w’ebyokwerinda Vincent Ssempijja. Ekizibu ky’ebbula ly’emirimu kyanokoddwayo ng’ekimu ku bikyasoomooza abavubuka mu disitulikiti eno. Abavubuka nga abiri batudde kati nga ffe ababeeramu n’oyimirako we bali naye ng’abavubuka abiri bonna nno bayivu ku mitendera egy’enjawulo. Nga ne digri baziina oluusi n'okusinga onenga kuliko babiri abakola emirimu egitegeerekeka. Ono ne banne wano basinzidde okusaba gavumenti eteeka essira ku kutondawo emirimu eri abavubuka. Gavumenti oba eyisa bbayiro egambe nti singa emirimu girangirwa mu disitulikiti eyo yonna emirimu egiba kkumi emirimu waakiri musanvu giweebwa ab'ekitundu ekyo. Tekubeera kusosola naye kuba kwagaliza kitundu ekyo kola ki okufuna engo. Pulogulaamu za gavumenti nnyingi zibaddewo era weziri naye nga engeri gye tubatuukako kuba woofiisi y'abavubuka tuba ne ssente nga tezimala. Abavubuka era ku mukolo guno kwe basinzidde okutegeeza abakulu minisitule y'ekikula ky'abantu nti ssente ziweebwa abavubuka okuva mu gavumenti okubayambako okwekulaakulanya ntono ddala. Gavumenti programs eziri ku disitulikiti PS waffe aluwano ze basindise ku disitulikiti because y'emitendera ya gavumenti abavubuka tebazenyigiramu. Tituwadde omukisa gwe tulina okukozesa neteekawo parish development model. Parish development model neteeka ku buli muluka. Gavumenti egenda kuteekayo obukadde 30 ku 10 obugenda ku miruka nga bugenda kuyamba abavubuka. Abogezi ab’enjawulo baabuulidde abavubuka bano okwettanira enteekateeka za gavumenti ez’enjawulo okulwanyisa obwavu ssaako n’obutakulembeza byabufuzi mu kiseera kino. Omanya nti tewasoma n’obwaradisi bw’oyagala okufuna mu zi gavumenti ezirijja basebo ebyo byerabire. Abufuzi n’omalako ekisanja myaka 5 ng’olowooza byabufuzi. Naye onooba oli ku byabufuzi byokka tojja kusobola kukyusa mbeera. Gende mukole tuve mu bintu ebitatuyamba. Gwe omwana omulenzi omuvubuka, what defines you? Abavubuka basabiddwa okuyambako ne gavumenti okulwanyisa abakozi baayo abeenyigira mu bikolwa eby'okulya enguzi. Kati nze mulanga ngukubira abavubuka bannange mufulume tulwanyise corruption eri ku disitulikiti zaffe okuva olwaleero. Gavumenti eno yeetaddewo amateeka neteekawo ebitongole ebinoonyereza ku bantu bonna abakola ensobi ku ssente z'omuwaaki omusolo nakyera mu kyesige. Kinajjukirwa nti wiiki ewedde Ssaabaminisita Robinah Nabbanja yalagira okukwatibwa kw'abamu ku bakulembeze mu disitulikiti eno ku by'enguudo ezaakolwa mu ngeri ya gadibengalye.